Tugamba Ntongo Flow ne Kavuma Ron mpozi ogaseko n'abasigadde. Bannange, olwaleero essanyu lirina lya nsusso kubanga tunaatera okuba nga tutuuka ku kinyusi. Ate mwampadde comment nyingi nnyo mu katundu akaayise. Bannange, ne mpulira muli essanyu nga limbukanye, nga limbukadde. Wuuwi! Tugenda kutalikaniira nga tutandika akaliro. Njagala kaweereza ba team renew. Muli mutya ba team abagenda okurenewinga? Subire mulikiriya wala. Waliwo abeerawo nagaali bannaaye. King VJ lwaki abeera musanyufu buli lwatuweereza? Kimpa kisanyu buli wendaba nga mulaba nga kwoli ng'olaba nange kimpa amaanyi, kubanga kati we tutandikire, tutandise n'ono yavuddeyo eri ewakawanyi. Twamulaba mu katundu ak'e15, yawuliza voice note za Kawanyi. Kyobola nze abaagala nambagamba, oba oyagala okubeera n'essanyu ku nsi kuno, weesonyiwe essimu y'omwagalwawo. Ne bw'aba talina bikyamu byagikolerako, gyesonyiwe. Ne bw'oba tomwekengera, bambi gyesonyiwe, naye yesonyiwe eyo mujja kubeerawo nga teryalina buzibu ku munne. Kati alina gy'atuukidde ng'asooka alukonkona. Hey! Abaffe, naye ng'atuukidde wa ssentebe, ng'atuukidde wa ssentebe, tabeera nga nsanyusa okulaba muwola munange. Nange nze olwa ono ye mulamu we abadde nange ankanje. Kakati ogamba otya n'obeera eyo wena n'ogejja mula totegerekeka? Munange era demula gyetuli. Oli otya entebe kabwigiri leero? Kandabe alala mwana ono okulidde kumpi okuze nkulaba, naye kati tebina sebo wena obusajja kudde okazikudde, wakuyita kukazikula. Mbeera kikyabulijjo. Kukazikula. Bannange, Katonda yakuwa olususu. Naye Mukama yawunda ggwe nakunakuna lwe yakukola, alabika lwali lwa Sande ng'ali free. Kiziga. Teyali busy ku olwo, ge mazima. Yakola ggwe wekka n'alyoka afuna fuutiruula n'apima. Naye bannaye mula kyokka nawe n'engeri sirimba, laba bw'otunula n'otunula mu mata nga gafudde gatereera. Oh. Onneetolooza omu. Nze simanyi nza n'ompulira kati nfudde ne kamunguluze. Kyonna era nkulowooza. Ebirowoozo we biva ku matu we bidda ku lyeno, era okuva lwe wavaawo munnange, era ebirowoozo nga bigamba omwana ono yaddawo, lwaki takomawo, ng'amaaso gakubanja, omutima bwe gumu nga naye neebuuza oba ki. Era Anyway, kale kati gwe babigamba yabulowooza munaye. Naye kati kwotuuse. Kati gwokomyewo, njagala ensonga tugiteeke ku level eddako, oba okitegeera muwola? Ki? Ate nno sitomedde kitomere. Siri nno kugira oyinza olowooza nkugwiridde. Eh? Linda, kuki kyoli mugamba ki? Yogera nkikaka. Kyendi mu kugamba. Era tekitandise lwaleero. Okuva ng'okyali kato bwe bakuleetera wano, nakulaba ngo n'obaamu omulamwa. Nange Banaye. ate ekigambo ng'ekyo. Ebyo bireke naawe, ate ffe tugira ebyo bikwase kya manyanga bikwasa nze. Wagala. Mbadde ngenda kugamba obikwasa oli. Olukyo oluna- Naye nono muneemuula. Kimanya. Kati singa muganda wange akimanya ne basajja bannange, kano nkabagamba awo abakkiriza oli bw'atandika kati gwe anaabimanya, abakkiriza yongeramu bwogezi kupika bbumba. Kati gwe kyomanya teri agenda mugamba, gwe ogenda omugamba obanze ago osobola omugamba nti no bawo yaŋambye kino, ago osobola naawe era osobola okulaba. Kati gwe naawe otya bakyakugeraageranyako oli agize? Nakusanga ku lugo. Ate olwo nakusanga nempita ku ddyo, tewandaba, najja nkuwondera nga entambula yokka bannange. Oh. Nti nga naye Ii. Era- Nali nakigamba ne luli nga tonagenda, Kati- nensooka nenkwatamu, naye kukomyewo mwana gwe. Kati guno gwe mukisa gwenfuna. Saagala kufiira omukisa guno, naye noba nemoola. Olina omukwano gw'amaanyi. Moola, nze nkulaba mweyagala ne baaba wange, nze mpulira munaye kigenda mumenya omutima okuwulira nti ate kinajja kitya. Era simanyi we naakola. Nze nakikola ntya nze ng'oŋŋamba mbu otakiriza? Tewali buzibu. Ai, kye alina emikisa gye. Mbadde mwana wuuno wa bayaani. Tebalina kye Kale sigamba mbu oba ki, baviirako. Naye maama. Gwe muula, kituufu oŋŋambye onjagala, kati obadde oyagala kumpaayo ki? Aha. Ate nze ekyo nkirina. Ekyo nakyo ate gwe yoyo abaffene bamatugunda, nze nga nfuna omwana ano ng'agaleeta. Nga jje. Okitegeera sentebe? Kisanze. Sentebe. Kikuwa. Wali ozuukuseeko ku makya nga bakuleetedde breakfast in bed? Nsabe kyonna kye neetaaze. Abadde ali wano, breakfast ng'ezze yoya. Kati Moola. Akati olaba Moola, eh? Era oli mwetegefu okukola kyonna kyensabye? Obanga oli ready to do everything? Bensaba ompe ebyapa bya wano byonna. Banange, mpa ekyapa sinakimu n'ekyawali waggulu. Kirina buzibu. Aye ekyo kyangu nnyo. Kkiriza. Ekyo nakyo bwe kasita oŋŋamba nti okkiriza, era nange nendabako ddala obujulizi obulaga nti okkiriza. Ekyawana. Nga ffe ekyapa nkikuwa, waliwo n'ekyawali awali abapangisa, ekyo nakyo gwe ndaga bulaza obujulizi obulaga nti Nambyaga. Nedda, nze nzikiriza, gwe bikuŋŋaanya obimpe. Obinkwase bwoti mu ngalo. Awo nkakase ddala kituufu munaye mulamu wange anjagala, byotawanga mukulu wange bimpe. Okimanyi Eh, ng'okkiriza. Gwe kasita okkiriza n'ondaga nti nno esooka eri wali n'eyokubiri. Gambye n'abaana nja bakuza. Nze gambye n'abaana n'obweyagala balonga obusweya kazi bannaye. Kyoyagala nja kikuwuyira ekituufu. Sooka ojje tumale okula. Adage. Genda oleete. Gwe genda oleete ebisigadde bindekere, just go and bring. Kale kandeete, likuleeta ebyapa, kankuleetere ebyapa, gwe tuula awo. Eh, waliyo omusibe. Lwaki muntulugunya? Lwaki munkwata ne munkola bino bannange? Ono munaffe baamukwata ne bamusibira eno kumanyiira bakulu. Mazima ddala sina kigamba dda. Kusanga musanze mukubo ng'otambula n'agamba. Ne bakwata oyanze nkusumule maama gyandyemu amaaso, kyekino ekyabba ssente za muganda wa maama wa kano akaana. Nze ate gwe kankubira si gwakasooka okaabira wano. Gwojalooza mu akakadukulu gwakasoose mugolaba kapya, twasibasiba dde abantu ffe. Akula butandika obunyirira abantu, nze gwamanya ate zagenda okufa. Gwagenda ofa owunyirire awo. Ensi. Nze ŋŋenze. Ah, Mukwano. ka mwana gwe naawe ojja nakunsazisa ebbaati nga sinnagira. Biri mazima. Jangu kale ne bw'otaako emikono gyokka gy'oba osumulula gyokka akubira sijja kudduka. Kwamudde esati naye era ng'oganya okwogera bye wabba. Kano akaana kamanyi. Mazima Ebintu sina kye. Nyamba sabba. Kikakasa tulina Okakasa tewabba gwe musajja gwe sabba. kyewabba. Tolina kyewabba gwe. Okikakasa? Ye. Kikakasa tolina kyewabba? Okakasa? Nabba mazima. Bwe nkugamba nti yogere nga bw'oyimba osobola okikola? Ye. Ŋŋamba amazima. Naye ŋŋamba tomanya ayinza ofunamu ekyayi gundi muli ŋŋamba. Kubuulira amazima. Anti amazima ge nkugamba geego, sabba. Sibbangako. Sibbanga nze kuva buto na kupoza enva Kankubuulira. zokka, naye sibbangako nze buja mbaawo. Sibe nene bukya ku makya singaana eyo nga ng'ate nze nina okuyamba gwe. Tomanya. Nga gwe oli wano oli mwana wa Oli mwana muto, oyinza okuba oli mwana wa mugaga, naye nkya buyinza okukyama mamawo sente takyazirina. Kutta. N'oluga akaseera ne weetaaga obuyambi bwange, ate nga nze aliwo nange nkulekeyo nkuleke nange kasooka ne kabirowooza ne kagamba, waayi sajja oba mutuufu. Ewo wano nkuyeewo bantu. Bambi ntulugunyiziddwa. Era kye nali ndya bubi ntula wano mwana. Nkuta. Kakati Nkuta togeza noyita ku geeti. Ngenda kusumula naye toyita ku geeti. Yita wano. Kaana kalangize musajja akagambye awo bunakya ku makya nga temukyalina sente nga weetaaga obuyambi. Basukaali ba wano beetalanyi. Beetala basikaali bano beetoloola, waliwo akuuma eri n'eno, toyita mu main gate, palukira wano ogende, owulira? Naate tondeetera obuzibu. Saagala oleete zaale laaleenya, togamba maama, togamba omuntu yenna. Kunkubanga gwe bakubye. Ah, Mukama akunyambire Mukama yeebale, njagala akufuula omukazi Budde. omulungi, ayinza n'okufuula Miss Uganda yakawaana. Nti kimu. Kaakati wulira. Irize basukaali. Ah, Ngenda kaŋŋende ewali basukaali gye bali nsooke mbalimbe limbe mbalabirize. Kakaji akasooke kamutaagulule. Eh, agambe ne bwonsumula emikono gyokka sijja kudduka, ndaba ojja kuba tosumuludde magulu gyoli alabe wakayiye ero neerikaganye n'asooka akakuba ekigambo bo tebajja kyogera n'emikono gira sajja bansiba akandooya sabba, naye nga yabba sente eri obukadde bw'abandi bwakiri ekiwala kyagenda. Aha, weebale weebale mwana gwe, simanyi kyendikuwa. Akati waliwo gwe basuubiza ebyapa, ayinza ono okuba nga babimuwadde, ndaba atambula ensawo eringa erimu akalimu. "This land is not for sale," ebigambo ebyawandiikibwa ku nyumba eno. Kojja. Owaye ankolo. Eh? Omanyi anko wakula ennyo atuuka afuuka ankolo, olwo aba mu past tense. Kojja. Kojja, sooka ojje. Kikyate mwana ayinza Ndi eno. Ndi eno, mbadde ndi mu bukopa bwange ngaaso. Kojja, oli eno anko? Bukuba buli kadde. Mwana gwe, bannange. Kulabako. Ah, Njagala tuule wano. Jangu, jangu, jangu. Ate ogera tuuleyo wansi. Ah, ng'atuula. Yase budakiika budakiika. Kiki? Onyiridde bwotyo mu nnaku embale yakojja, bibeeko ebyo. Kojja mulunzi era ate kojja gyendi, oli otya? Eyo otya eno? Anti muneyi gyendi. Ha, Katonda yakiwakkala baaba. Owa. Anje. Ate ebyo bye bitakyeya. Dda onyiridde bw'oti. Bwoti bw'oyongera kumyuka buli kadde. Kojja. Kojja, this is not reading. Naye lwaki omuntu muba mugamba mumuwayiriza mbu ayeruse? Eyo color gye bayita enjeru ddala, bweba mwasoma bulungi color eyo color ya white. Iya. Omuntu mugambe kimu, oyerukinze, ofuuse wa yellow. Eyo color eringa ya yellow yellow. Anti kati Waliwo color ezimbonyabonya, simanyi maroon, simanyi ki, ezo tebazinsomesa, naye enjeru ngimanyi, eyo si njeru. Tuuka. Kati wulira. Kati akaseera kali ke nasooka okubeererayo, oyo bbaawe chairman oyo. Sentebe. Oyo yennyini. Muzeeyi. Yali aneegwanyiza. Hey, layira. Omusajja omukulu. Omusajja omukadde watu, nalinga nkiraba muli nga ne bwe mba naabaabula kugenda nange. Ate Naye kaakati lwakuba nti yali aleka atya baaba. Mulaba. Waliwo omuntu gw'onyumiza emboozi, kale n'akuwa muudu enyumya. Nenge. Kojja anyumisa emboozi, kale gwagimubuulidde owula okumugamba n'endala. Ngalyoka ekigambo. Waliwo omuntu gw'onyumiza emboozi nga tayagala mmanya. Oh. Kaakati ekiriwo, Nembirowoozaamu. abadde awo n'aŋŋamba. Avudde dda ki ne mugamba. Nembeera awo neŋŋamba nedda, ne bwe naagaana ajasigala nga nnemerako. Nenzikiriza naye. Nzikiriza. Ne mugamba. Nemuwa kwakwakulizo, nemugamba byapa abikube ku mmeeza alabe bwesikube wadungu awo nange ku mmeeza wanje. Aha. Nakkiriza. Okwata ebyapa. Nemugamba ebyapa gwe bikuŋŋaanye byonna obireete. Lindako ng'oyogera ku byapa byetaka. Ja. Kojja nno gwe wanyumiza gwakoowa kubanga Yanye mu nsi muno. Wulira. Tuyanye n'abasajja. Nze mbonyebonye kojja, babaludde nze. Kina na kimu kye gimpadde nange Ebisajja bi kumpa. Ebisajja bimubalule tebirina kyebyamuwa, naye bwampadde ebyapa Leero. bwabwe mugambye ku kyebye, bwambuuziza kyenjagala nemugala, lwaki tompa byapa? Nno Kakati ndabikwata byonna. Nkusesaaki? Bijjayo abindeetera. Omusajja abireese. Ng'abimpa. Abinkwasizza. Wandiiko. N'ateekako n'ebiwandiiko nti abimpadde tatamidde, takakiddwa, yeeyagalidde n'abimpa. Ndeko katono mwana wange. Lindako. Ebyapa. Akuwadde ebyapa by'ettaka bizino, ettaka lyetukolerera emyaka n'emyaka okufuna. Kojja. Nkutidde kojja. Era ddala omusajja. Lindako naawe, ate ng'olwo maama we yakunaaza ki kyesaalaba kuba naliwo kugambye. Emisinde. Ebyapa byennyini byetwogerako tebiri Kenya, tebiri Damaamu, tebiri Riyaadi, biibino. Leeta tulabe. Leeta, leeta, leeta. Biramu. Lindako. Amulabi. Gwe yisaayisaamu amaaso. Ekyo kisiru. Gwe. Kyanga apanga. Ayingira maka. Kukyanga. Azaddemu n'omwana. Tabangako yadde kalisiiti k'obusuulu. Ah. Kaleeta ati kojja kakano katereke. Olaba gwe. Ii, gwe ate gweosinze ne mukulu w'amagezi. Naawe oyo muveeko. Ah, oyo muveeko naye baaba. Buli omu Buli omu aba n'omukisa gwe. Nze maama jjukira bwe yanzaalira, oyo yali yafukula dda. Naawe. Naye Kagyalimu ogiraba. Ekibuuzo kiri nti ye gwe bageya Yamuyita kati. Agenda ku Afudde bidda mu famire. Eh, oli bw'anaafiira bidde eno kojja. Nyamba buyambi. Kaakati wulira. Buyambi. Sikiya. Ogezeeko we. Simanyi oba ogenda kwekuuma otya. Saagala kuwulira, saagala kulaba baziga mu maaso gange. Kakati lwakuba Kojja aggumiza. Nziruseeyo tekimanyi wa gye ndaze. Wulira. Dde nsaba kanziruke nzireyo mangu. Ebyapa kasita mbikuwadde biri safe. Ese. Male okugenda nkifuula ebbize. Muganda wo- Kiroke naye taamanye ye. Tabadde. Ayo tabadde eyo, tajja namumanya, ate yo tufaako waaki kati? Kati kojja bba. Kasita tukolerera famire. Tuuka bulungi. Kati kojja omwesiza otya? Manyi wala waliwo olutalo nga lwetaaga kulwana kisiiri. Male okulaba kuba newange wano nali nasingawo mu banka, ennyumba emabega ebadde mu maaso ebaddeko not for sale. Omusajja oyo kugenda ku mwana oyo. Kiregeza baali bagyegezagezaamu dda. Gaggabireese. Kubitereka naye Naye kansooke ntereke. Sagala njogere nga biri. Ayi kodi, karibu karibu. Oli eno asikaali omanyi naawe osooka n'okuuma wiiki namba tolaba mubbi nogayo waayo ababbi bayinza okuba bali munda muno. Ekinno. Kaakati omanyi mbeera ku geeti eyo naye nga munaye amaaso gali munda ate mbeera nkuumira bweru naye nga amaaso gali eno. Gwe baali- Nga nze ŋŋamba ababbi oba babateeka eno kubanga Nzija. waliwo omubbi alina kye yanzibako. Ekikyoba Ah, nze bampita Ogipo. Bampita Ogepo naye ekintu kye banzibako Ogipo. kiri munda mu nze. Linnya siriwulira. Siriwuliranga nako kale Ogepo. Eh, nze. Gwe asikali wa? Yegwe mpozi asikali. Ah, ah. Ffe tuli basirikale. Ffe tuli ate oyogera asikali oba otuyisizaamu amaaso naawe. Oli musirikale? Oli musirikale gwe ddala. Naawe muwala akuumibwa basirikale. Linako kyogamba mu eh anyumiza gwako. Si omukama. Muli basirikale. Kyogamba boosi waffe abaagira ati. Afe gavumenti yetugamba mugende mukume wali naye kakati kati gwe olaba ate gwe tukyali ku ebyo naye banziba. Kojjaawe buli mwana. Baamubba tannayogera kye baamubba. Muwala. Ono ye mukozi omupya ali wano jjukira alinawo kaakakwate. Abakojjaawe. Ah. Okay. Naye era simanyi oba onoobitegeera kubanga ti gwe erinnya ly'oyogedde siwuliranga nako. Naye mu Buganda bwe kityo bwe kiri. Ng'amunyumiza. Abamuwala wo. Eh, abamuwala wange kati yampita maama. Okay. Webale kunyirira. Asikaali alina obudde. Ne bw'omunyumiza ebya kojja wa ssenga. Bagenda kusasula. Bagenda kusasula ddi? Sasula si. Eh, bajja kunsasula naye era simanyi oba nansasula. Naye oba nga 10 oba 9 awo. Ag'omukozi. Simanyi. Awo ndi ewaka sirina bi- Ene baali baagala mukozi naye nze naye batansasula kuba kati era ntuba waka. Eh. Akunsasula era mba nina kusooka kwogera ne taata. Yakuba ku gundi wali, yakuba ku mwana w'omukozi ne giwunya naye. Sulira. Akyaliwo. N'alawensi batuwa, anti tuli babiri. Babasasula ssente. Batuwa 6 bantu babiri n'alawensi atuwa. Ate wasayo okola emirimu n'asanyuka. Akutipinga ogenda olaba ng'ekyebiri kizze. Bakwata ogenda onywe. Ah. Bannaawe banange banansasula. Oba nange banansasula oba nzigyeyo mu busirikale tukuume ffenna. Asatu asatu. Asatu asatu. Eh, mwe mwakikuba si wabi. Ssentebe bamuwambye nje ajja akunkutula gwe ate omugongo tegukyayunga. Ssentebe ali wano bazanyazanyamu kumanya omukwano ku nsi kuno. Omukwano gunyuma okuzza obujja wadde tukaddiye ndeete kati kukono kudya kukono kudya right olaba onsona gwe. Eh, tuwandiike wali. Eh, ewe gundi gwe tokuba nnyo twalaganye buli gwonkwasa kibooko naye mpola mpola. Naye mukyala kyabaddemu ekyo ddala. Era nze era nze nina okuba kulya ddyo jjukira wali wakubye kulya kono akamala. Eh, neddako ate gwagendayo. Eh, njagala nsooke ndi misi kati ate gwe oba oddayo. Buli w'odoojinga kaba kagumya. Kati waliwo azze nga yeetegese okugaba adungu. Ne gamuggwa. Enda bano bakyeyagala ku myaka egyo baabaawo. Nange leka ggwe leka leka leka. Ono ebyapa tatuuse kuluma bya bwereere. Naye kati nkwata nti ekyapa kyange n'ekiwa. Muula sooka ojje mbadde Muula mbadde nina kye ŋŋamba kye nsaba. Nsonyiwamu. Baaba nsonyiwamuko kati bambi batataaganya. Amanyi Muula. Anti muli tolwayo. Awo no muganda wo naawe omanyi kati oba ayagala kati oba ki. Tolwayo gwe tukyazannya. Saagala onzibe nini. You have to come back. Kyokka kale omuntu adde akyanyumira jangu. Mukulu. Kuva ddi? Wulira. Mudda mu compound ne mukazi wo. Nga muzannya mu maaso gange olwo nnumya. Eh? Restaurant. Mweweeka, mwe bugumya. Bannange kati ate oba oli nnomulaga. Nnomulaga nti gwe njagala gwe ndiko. Kati ate oyagala nzannye naawe. Tonankwana wali. Tonaba na wali tonankwana nga ali temubizannyo ebyo. Naawe. Bannange. Sebo. N'omwana tumuzeeko. Mwe akoze akamwana ngengere ngengere. Nze onazadde. Faayo. Ate kati gwe naawe wazze lumu tewonnadda. Kati nze omanyi naawe ebintu bya ssentebe akuzeekuze. Naye ssebo osobola okusanga ssentebe mu myaka egyo ng'akasuka amagoolo. Era kati muli eyo mutandise okwebuuza ssentebe ono lwaki ekyalo kyonna yakikuŋŋaanya ali mu kyalo ki? Sijja bba wa namba ye. Mu kikafiire. Kati naawe. Kaakati. Njawo n'atusanga. Naye bambi ssentebe ono atuweerezzaako, atuweerezza ekimala. Gwe kyo kyagala. Ate atuzannyidde sinema nnyingi n'essanyu alituwadde. Ah, ngenda tandika oteekawo akabbo. Aleekawo akabbo musuulemukko kale kwegamba. Eh, tusiime ssentebe waba atuweereza addeyoko ne ku mugaati eka. Mulaba mutya? Mumpe comment, naye era ku ssente era mujja sirika, muyinza n'obutacommentinga. Waliwo Abali kumbe kojja. Emwagaza. Kamuyite. Kamuyite. Tata Kawuma. Tayagala mukulu katigira. Eh, ayagala kusitula awo. Oyo ndowooza omuwulira ampita. Kati gwe nkusitule, ampita. Kamala okugenda. Kamala okulaba kyagamba, tansanga nti tewandigenze, tolwayo kulinze. Wulira. Ate kakati ekiro kyaleero nze Kubimaliriza bye onaagira awo, olina okubeerawo obimalirize. Mpozi ngaoyagala ku Eh, nono omukazi alina, omuwala alina amazima. Kati ne sentebe wano waali kati si wawe. Kano yingira. Ah, sigenda kutuula. Jangu muko, jangu, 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 jangu. Yo abamuko ono kojja w'abaana era abakojja wuno kakati. Ensonga endeese. Wulira. Njagala kumanya, njagala kubuuza. Wulira. Wali ojja okuwasa ewaffe omuwala. Ise, wawasa babiri oba wawasa omu? Baasi, emaali waleeta mmeka? Emaali naleeta emu. Omwana ono omuto omwagaza ki? Kati owokubiri ng'omuliwo omulimu, ate nkoze ki? Oza nakwaga omwagaza. Omwagaza ki naalu? Anze si Eh, sirina munange kojja, nze sirina tabbu, ati mwaga oyo mulamu wange. Saaga- Ndi musajja mundo, tonimba. Nalukwaga omwagaza. Omwagaza ki? Zaako emirembe, omwagaza ki? Omwana omumazeeko, omwana akyali muto, muveeko mukazi twakuwa omu. Ja. Eh, kojja. Kyamazima. Kojja, amazima gwe Oli walinga mulamu wange. Oli mulamu wange, mwana akudde wano kumpi, nsobola okugi Olwa abalala bokwana lwaki? Ono yeebuuza bali kuki? Abalala. Lwaki togira? Ja. Bateesa ki? Kyenkubuulira. Obwama tebujja bulungi. Laba. Abusika tabusika. Naye nze kojja Wulira. sobola sigamba nti tuli Basoga. Ah. Ajja muganda. Bw'oba kigambibwa mbu muka muganda wa, I mean, muka muto wa muganda we. Kyamazima. Naye nze ndi musajja mukulu. Wadde ng'olina ebigambo by'owulidde. Oyinza oba owulira eyo mu ŋŋambo, naye nze sisobola. Naye omanyi obujulizi obwatuuse wakojja buli konko. Omukulu ye yekka. Omukulu nze gwe njagala, era wetwogera kati otusange nga tuzanyazanya, lwakuba nti ono mbadde nono eno nga Ebyo by'owulidde. Ebyowulira ebyo si bigambo bitukuvu bambi. Manyi. Anti nkitegeera. Ajja muganda, siyinza ate kuga. Sisobola nze kuganza muto. Genda eyo yonna yonna. Ebigambo mbiwulira ku kyalo kyonna, bakwogerako nnyo, neŋŋamba sijja kulinda bufumbo bwa mwana wange kwonooneka, kenzije awawulidde bubi. Kyoba okakasa. Okakasa. Onkakasa kati. Kati ŋŋamba Kindeese speed wa weesonyiwa omwana oyo. Mwana bwobanga obadde olinayo ekirowoozo, va kijja eyo, oba tekibadde eyo tokwatako, okitegeera? Eko. Tokwatako, mpozi ng'oyagala ewaffe wadde mukwabya oleme kulinnyangayo. Nange waddeyo ebyapa byange. Ate oba ani agenda alumansi? Kati ani alusaasaanya ku nze, musajja wattu? Ii, siwedde nze. Yaluzunzizza ate okulutwala eyo yaani? Sentebe tamanyi nakumanya kati. Wangi kojja. Namuli. Wangi. Aha. Namuli. Wangi. Nkuyisa emirundi emeka? Banaye kojja, ebiri. Nfudde buzibu. Ebiri kiki, mutawaana ki? Nange. Wulira. Goba Nalukwaga ewaka wa. Muwala muto wo mugobeewo. Nalukwaga ewa. Mugobeewo wano eno. Omwana bw'akula agenda n'ayiiya obufumbo bw'aveewo, aveewo wanene akuviire mu maka. Banaye kati ate oyo kiki nalina mutawaana, oli mukambwe tombu. Kale kojja. Okuva leero. Mugobeewo, aveewo. Mukusangawo. Saagala. Nyinyonnyole ki? Anti mbuulire ekigenda mu maaso, mbalabye muzammwe oli mu bukafubo. Omugobe mu maka. Gambye aveewo, sisobola kugamba nti no ki. Leetera bizibu. Agende, sisagala mitawaana mu waka, aveewo. Ŋambye. Nze nakoowa okutuula mu bigambo, aveewo. Njagala wenkomawo wano eno nkomewo nga nsobola okutuula nendya ku kakundi kakoko nga si byakugira. Galaba. Aveewo, agende afune omusajja afumbirwe, ave wano. Kago ntuuka waka nga naye atuuse. Kusuula eddalu bano. Oba Ono tabitegedde. Maze. Kojja. Tongoberera, olinga agamba tugenda ffene waka. Gambe. Aveewo awo. Saagala kusanga nawe. Saagala bwenkomawo enkya saagala musangawo. Bane kati muto wange ngobe mugobe ye ampite neeno iwe okulaba enkoko za gundi ono. Ate kiki? Eh! Namusa etuuse ku nyoge kati saasiro, nkyasaasira ow'ekyapa kye awaddeyo. Ate ng'omwana Kati ng'amuyita agamba mbu omwana mugobe waka, kati nze omwana nga mugobera ki? Mubuuza ensonga nange byabadde aŋŋamba eri nga mbuuza mbu omwana akola ki wano, nemugamba oli yakyala. Buzibu na Kati nemugamba nze sirina buzibu na mulamu wange, kati tija lwaki tuba tumugobe waka, waka wanene? Kyemmanyi. Sirina nze mutawaana, kumba amanyi. Kwatako. Oba biri eri gwe bireka. Kati ebyo oba baligira mumuleke omwana abeerewo. Kati ogenda goba muto ate mukyawagana. Ng'oyo mwana nge simanyi oyo omwana akulidde kumpi wano. Kati nze nsobola omugoba ne mugamba genda va ewaka. Tajja kugobwa we. Anti tajja kugobwa. Kasita kati fe abamukuuma fe abamulina. Ogerako naye. Anti kituufu ngenda kugeyogera naye omugambe tagirayo. Hey. Giwunye. Nga bw'akambuwadde. Gyawunye dda. Naye. Akati. Kye wamukola ki? Nga gy'abuuza kojja omulinamu obuzibu. Olina obuzibu ne kojja? Baaba. Juyo mulaba. Wulira. Ensonga ze. Ensonga za kojja ezo mpanvu. Katimbu. Naye. Funira omusajja. Abeera awo n'aŋŋamba simanyi yanfunira omusajja ampase nze omusajja simwagala. Obwedda y'ensonga. Y'ensonga. Obwedda kojja tayagala kutaakiriza ekintu nkitegeere. Kyalabira omuntu omusajja. Kati ekyo nakyo bakyakiriko ebyo mbufumbirwa gundi fumbirwa gundi. Ah, omuntu yeerabira n'alaba gw'alabye n'asiima. Kemu naye ng'eyo ebadde emunyiisizza. Bw'aba ebadde ensonga then eyo tajja vvaawo. Ebyo bibeerawo. Kitegedde. Bw'eba ensonga weebeererewo. Akabuubu kano twakalaba kawanyi yakatwalako eri ssebo n'akasuna adungu. Ebyempaka kati ne kavaayo. Yaddamu n'akalabamu kaawo mu butundu obuyise era n'akatwala. Akazi omanyi nammwe temulina bbuleeki. Tosobola kuddamu kaawo n'otutunatuna n'ogamba naye eri gye nava ate eri era eri gye nadigira era. Mukyali ku kiri amazzi gakulukutira. Kaakati ssentebe ng'asooka ajja. Ono omwana bw'avaawo mba sifunamu. Agenda ayinza okugendera ddala n'ebyapa byange. Naye sijja kugira. Sijja kukkiriza. Njagala kwongerako ate agire ntooleko. I can't subtract. No, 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 no. Agaanye okukkiriza. Moola. Moola nga tonnayingira nze ndeka mpitewo. Ebintu obiwulira nti mbi gye bitambulamu. Obiwulidde? Obiwulidde? Nze era kati mulamu. Nze mba sibitegeera. Ogenda ng'ova wano. Bw'oba ovaawo. Wulira. Manyi ebintu ebya. Ebyapa byange ng'obinziriza obiteeka mu nju. Nkimanyi bw'obeera wano biba seefu. Ekyo okimanyi, endagaano ogimanyi. Ke kalagaane w'oviirawo. Mubeera nalaba abatafunamu wakalaba olwedde waawe. Ye ate ng'ogenda ng'olaga. Ye ng'ovaawo otya? Gw'oveewo wano olwo tubedde naani? Sembera si. Gw'alina gira si lwaki olina wala njaga. Ojja kuva. Ogenda kubeera wano. Bwe kuba kufumba ogenda kufumba wano teriiwo byakugiraagira ebyo. Ebyange. Wano. Obireka wano. Ebyange mbyagala wano. By'olina bye byapa byange kati. Bwe ndaba nga adongo egenze nga n'ebyapa byange bisigala wano. Ah. Kiwulira nnyabo waffe. Eyamunyega. Akampulidde, akabitegedde. Naye tamanyi. Aya, ebya ssentebe byo baaba tetumanyi. Kaakati oluvannyuma mukko. Naye mazima ddala kojja oli muntu muzibu. Baasi ng'alumba kojja kikyateye. Tugambe kojja. Tugambe kojja muno kye wali okola ali okikola. Ate nkoze eki bannange? Kiki? Simanyi tuteesa ddiru nga twateesa bintu byaffe babiri. Kiki ekyakukuta ate okukutwala ew'omusajja otandika wakana mba nva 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 eyo. Nakoze. Ndinda kunze nabadde nkola nti. Sikululwa Nakikoze ku for your own good. You know? Mwana wange tereera. Tereera ova mu layini manya eri nedda baba kojja. Ewe butwa. Ova mu layini wa. Fe ompone. Ekyo kye njogera to. Tonya ate kati olinga kati ayagala okwetta. Olaba oyogera tokyatiddamu. Mwana wange nze saagala kuziika. Kigambo kinene ekyo. Kati ekyandeeze nyamba buyambi. Wulira. Ebintu byammwe nabitereka. Nze natereka ebintu byo. Saagala ofiire eri. Saagala ofune buzibu eyo omuganda omanyi kintu ky'ayinza okukola ng'ategere nti gwe ne bbaawo ate muwukuta. Njagaliza okufa. Kati gwe anjagala okufa oli tasobola kunzita baaba. Tosobola kugirwa. Nze kyandeese eyo. Wulira. Omusajja na mukadde toyinza kubeera. Tosobola kubeera na musajja oyo naawe kumpi kojja I mean asinga ne kojjaawo wano emyaka. Wagenze bimanyisa buli. Kati wagenze kugamba abantu bali eri bintu olinga agamba oyagala kwasanguza buli kimu nedda. Yasobola mugamba. Eri yakitegedde era tebatajja kimanya. Ken mutu. Naye ekikulu kya yonna kiri nti. Mbikola ng'omuntu omukulu. Nze ndi muntu mukulu buli kye nkola nkibala kululwo. Ebintu by'omusajja obimpe. Kojja nno mpa ebyantu by'omusajja kuba kati ogudde eddalu. Nedda mpa mpa ebyange kojja. Gwe. Leeta. Kyategeera. Otyo kyategeera kati bannange mwana gwe ate oyagala kuzaayo ebintu gye byavudde. Tuba tufunamu ate. Nedda kojja gwe kye wakoze wasuse kuneebuzaako. Tasobola kugira kubadde otya. Byo. Amugambye ebintu byo teri agenda bikwata ku nze nabiterese biri safe. Oba ovaayo vaayo. Bw'onaaba ovaayo vaayo, ebintu tobizaayo, bisigala wano. Ffe twabimujjako lwa mpaka. Nze nveeyo. Anti nze nveeyo ndage. Ewange waka. Vaayo gy'obeera, ewange wano, obeere wano tuyiye ekiddako. Kati ate obeere eyo w'omusajja oyakufuna mitawaana, jangu obeere eno ne kojjaawo tulabe. Yabdirwa nalanga tuli Asooka kibirowoozaamu kaawo. Diru yaffe babiri, bw'onoobeera eri egenda yingiramu abantu abalala basatu, bana, bataano. Soka kibirowooza. Bwafa. Kojja nayinza oye nga bwe tuyiya oli waafiira, gwe oba ofunamu. Wawuteeka. Naye kakati bw'anaabeera eyo n'afa era kati era byebimu. Kulwotaya. Bwe vaayo. Beerayo. Jangu obeere eno. Kati Kakati kojja mba nti ngira nkyabeerayo. Yes. Eh, Soboka. Kati ngira mbeerayo. Konna kikutuka. Nakyo kisoboka, osobola okubeerayo ne tuyiiya ekyo. Agambe sebo osobola obeerayo ne tuyiya ssentebe n'afa. Kubanga yamala. Bw'afa gwe ebintu otumatika biba bifuuse ebyo. Saa zino tebisobola ba bibyo ng'akyali mulamu. Naye gwe. Eh. Yo nakomye ku munaabo. Kakati Munaabo guti. Waliwo abateesa. Omupiira gwange guwedde. Waliwo ateesa wano. Ye musina- Kiki ate gwe mwana, sikutegeera kyogamba. Mukabeti. Gwe kyomanya. Wala kamuze Isidoro. Akake. Bateesa kabeti. Ate jjo naadde sikamazi. Akaana nabadde sikategudde, olowooza omanyisa. Kawala nga- Nabadde ngategudde, mbaze ekintu kyange nkiruse. Sulira ebitimba. Ekintu kyagize bugize, akaana kabuusebuusi mu ggabo. Mbu bano batuyisa. Ako. Manyi ku nsi kuno obeerako nezibiganye mu nsonga za ddungu, onyumizako kyaliwo. Noonya. Aye baye ne experience nakola ki, nakuwa ku magezi. Batwala mu bitooke bya muzeeyi. Kale amugenda ali akabubu nkategudde nkatute mu bitooke. Mbeera- Katuuseyo ne kagamba ate simanyi kamya. Zuzubya nkazuzubya nkazu. Kala kugiragirawo bweti nga kagugubye. Kkiriza. Amazini. Mwakapali kakankwasa. Ah. Ba ngenda okusosotola bwenti. Bangenda okugira nsune. Jiko ngire. Eh. Omanyi kyabaddewo. Yajja kyawama tusoba kyabadde kiyinja. Kyadde kiwovakedo nekigwa mu ndagala papa. Yatute wansi wa muti gw'ovakedo, yatute mu muvakedo. Ubwo. Omuvakedo we yagudde wansi, Kawala ate akabubu kafuutuse emisinde, ozalazeemu nokalaba. Kati ndi ku kyalo nkanoonya, simenye kasibidde. Nawulidde obusu. Nawulidde nga nze nanfa, ne ngamba yii, okubula wentwala omuntu ebadayi. Kyokka akapale kakandeke. Kati nze gwolaba neno nze alina akabika omulalu kakano, nze nkalina nakepimiramu kaawe ekiro tekantuuka. Kali nebuuza nkakolere ki? Obuzibu bwe. Abasajja bawutta ku nsi kuno, kuliko abasajja abawutta. Ono wuuno atambula nako ng'ekizibiti. Sobola kunyamba. Akati nyamba, kati ntya. Njagala onnyambe. Badde nsaba sobola kweyamba, kyekituufu. Genzeeyo babiri. Nyamba. Oba gwe wandituuseyo. Tugendeyo okampitira okagambe ejjo yabadde ovako. Effembi. Nga ntandika ntya? Twabaddeyo fembi mu bitooke. Wabadde bwo. Wabadde bwogunga osunadunga asinga wangambeko kale ng'ogenda awo nanditegedde sitole gyevudde. Amu. Gwe naye kati nze ndugwemu esaawa zino, ndeka munange. Eh, ha, linda kutukyanyumya kali akaddugavu. Akusi. Naye ate waliwo kala gyendaba wano bendera. Gwe, gwe. Ate ogendayo, tugendayo babiri, oli musiru. Beti. Ati obeera Ziya. vaayo gwe. Yawana. Leka gwe male okugira. Kati ate waliwo ayagala otaganjula akantu akaliko ekyapa, anaafuna ebyapa. Ono alina ebyapa, oli nga alinnya ebbeeyi tezikya bbiri ne King VJ. Tugenda kuddingana mukagenda okubeera ak'e18. Ate kale twatandise kabawa lunaku ku lunaku, lunaku ku lunaku, teri kumisinga. Mweraba.